Tati no surprise jinnino mukole tebangawo gana mazani wangi jagala gabere ganjawo jagala nga soso waze ate tubeera ebirabo byombi byese biyitirivu nagye omuntu aba yetagako kando aba yetagako omwaka Ava kugula bintu era ate maama abalina ssente bwagula ebintu bwagula bwaleeta bwagula bwagula kwegamba fetu atufudde abasiru abatategeera ye yagula ebintu ye munene wakuno kweganza empisi bwemu amasomero ku muliraano wa wano ku mizigo nze muntu atalina kikyengula awummuzaawo ensi yonna erabe nga bwavaogula amatiribona ataye abagula obuveera kwegafete tukere enswale muno takashinga 19 side rwanda talina kyeyetuusaako I can't be me faking. I'm going to go to the house.
Bada nyumba kuno na zino candles. Soburo okusoso waza ate yana. Ko candles okusoso waza mazali wa. Tatumanyi tibafuwa. Kakambe misuba. Misuba wali. Nyenda kuza mazali wa ngaba na bana bebakola baga shoro. Baga shoro. Hey, I can't go soon. Don't you worry, dear, the chicken and mass one in. The neighbor is being me in funky. The neighbor, but the move on by the way, will you call me funky? Tata, neighbor, I have to send me to the army and I'm not going to be able to do it. Mwana wangu, chakuza uo. Chakuza uo chote.